Kanuga deka umutabizi tulabu na kurwarira. Uruta mkwano Nibulunzi Uriotia Bamsa buta mkwaza kadi maana manja ni kapo gozori kubita FM chinta buli chomu ziki mutabizi wa beat. Na wademba nonya. Baku itani Bampita sisi. Sisi Kadi manine bizibu. Bizibu chi Nila ini nga asuma eh. Na mfuna boyfriend wange. Boyfriend wange wamita Vicent. Ngoli mchibina chimofunia boyfriend Vicent. Ya ya mkaga. Sini ya mkaga? Anga musoma na ye uba? Ata ite tusoma na ye. Na ye chalipu za kusomero. Na ukorotia. Katini nyendo kubera na ye. Okay, ngobera uwe? Ye, ngambera na ye. Okay. Ye, wapawa zade tebamanyi. Katitiba dati maze bangari ya mwaka gumu. Ne Vicent? Ne Vicent, ngambera uwe. Sisa, sini ya six wajitula? Neda. Chichi. Nanti katina vaya neta niko kubira ne Vicent wento nga olumani. Eh, katuyo gana tukolelechi. Mazua bangali ya mwezi gumu Vicent simuuliza. Sina mwembera uo. Ndili butora miezi msambu. Kakati nga uliuliri dawa. Uwe maze banga nga tumuuliri ya Vicent. Ndi wakawe ene mpere rejeandeka tenga ndivu vutu ramizi msambu basina chendia enaba niba wangebeba nyamba koo nenju zao kubinti vyawe nebamba nusu lukumi banga mamuna sisawula kwa ngwe kubanga ndi muzito toka babambi sise kati nyuze mtu nebamba yu lukumi kati mwami tomukubira kusimu kumanya jari chichi. Mie teberako. Teberako. Kakati uwa chitogila kone mama uo. Mama mutia. Mama mutia. Waliru muna linda bane TV kama. Linda banga mbalu nanga. Ngaba kulanga wako TV. Iye. Kati mama mutia. Sasa wana muku vila simpo zimunya ambe chensa ba. Mwagele kona ye. Kale chitegeza yuwa kulangira baba kuweta. Gawa chito muku vila. Mutia. Ngati mama nje ndinga nabula. Kubanga sina gwenda gamba. Kakati sise tugenda kukolera chigwe. Munyambe mwogere kone mama mbaki ngende waka. Wagala mama waku kilizo dee waka. Ongambe lubuto la miezi msambu. Lubuto la miezi msambu na yesi ina chendia waka. Onye dagala diyo diyo lubuto. Sina sente sigenda kunywa dagala. Hii genda marwali yoga government dagala libayo. Sina na sente azifa wano. Okay, kari katukubile kumbami watu ulawe ogami mama uya ania manya? Mama ange mchala nanozi. Mchala? Nanozi. Nanozi. Okay, katumukubile kutuwa kubita FMH nitabulichuwa muziki. Ene namba ye simu jiwatademu? Ye namba ye. Kari katumukubile kuka tugezeko tulawe tuugileko na ye. Oyagala, buchu yagala kuda ye waka? Zile ye waka. Okay. Kari, webali nyongu webali lidera. Tuwa kubita FM? Nae wana anga ya lava. Nae lava wana besu mire buweba chiyo. Tuduka kusumire. Wacho duka yu. Sizi uya sinamu nimba wa sajia. Hello. Mchala nemezi. Wangi. Mkule msiza mama. Nama mkule msiza mama. Ndiyo kila nani ova. Bambi tabi mchabu kwa za kadima mama. Uliku bita fema chinta bulicho muziki. Ndiyo ni nama anja wanune anku kabo goza. Otio. Ati musangu kibwa majuzia. Si musangu kakati ya chiriwe mama. Hei. Mwala usise. Ya tugambie tukubile. Tuogele kuna awi. Sise. Nenyabu sise yenyini mwala we yabula. Hea. Aha. Kati ya tagenze kuredio tata. Tagenze kuredio nyabu. Wanji? Mwala nadukireyo kuredio. Nenda tadukiranga kuredio. Sise ya limu senior 6. Na afu na mwuzivu na abuka no mwurenzi. Naika. Kati ya libobi nyumizanze. Nde ya muzala. Bobi zanze. So nyuwa mama, na hii mbade nkunyonyura mbu nyonyozi nga manyo nizo utachu. Kwa mbunji mbunji mbunji. Yabula na mbunu nye na ambula ko. Mchuhulila. Yabula guwa mtu wala oba. To tuliba radio mama. Tuliwe chiti. Kwa nganze mbunari. Na jena neku chivi ni nanga. Mchuhulila nga mbunonya. Simulaba. Kakati ato kukubila ama simu go ukumbu liya mbunu. Simanyi aliku beat. Tuli tegede mbunji. Mama, tali kubiti.
atukubide tuogereko nawe ayagala kudaka namugoba eh wanji abagali namugoba tatuyabuga enti ye agenda ati yayabuliddewa yali agenze na mulenzi yagala kumanyire owulidde baba yaduka na mulenzi agere na mulenzi nze nasasiranga sente zange bulungi nnyo nakasalawo nabeera n'omulenzi kati jababeera yagala kunsumbu ezo sente zine ezokuwonona owulidde ate namwe bakubidde amasimu kyeka mumuyambire ddala ne mbaana bange sikyamvubala wakola kika akole ekikeeji yafumbirwa zibbaawe owulidde yagala kumanya mama sise omaliro obudde nina ebyokukola nze ngenda bajjako nedda mama nga tulina tujjako kaakati ekiriwo omwana ono yafuna olubuto olubuto luli myezi musanvu omusajja yamusuula mu nju talina kyalina embeera mbi n'okunywa eddagala omwana utanywanga ku ddagala gwe yagala amale kufa atukubidde ng'ali maziga mayitirivu ayagala twogereko naawe omukkiriza akomewo ewaka lwaki togonda omutima ali lubuto lwa myezi musanvu naye n'ekyokulya takirina ayoza ngoye n'ayoza n'ebintu ku mizigo n'afuna olukumi kale raba kwesaago mawaka kale singa we yafuna olubuto najja naŋŋamba bannange yali akutya yali akigamusinga tamaze kufuna lubuto nze nali sigenda kumutta aliriddewa ali mpereebwe gy'abeera tanywanga ku ddagala lyonna kyokka olubuto lwa myezi musanvu muyine namba namba yetugirina tusobola ogifuna nkati kyensaba kiri weki njagala mumpe ku namba eyo mwana wange tanfaako mumpeeko mukubireko nsere mutwale mu ddwaliro nga bukyali ye nyabo tugenda gikuwa era oluvaako ntugenda kubanga tugikuweereza omusuni omunnange weebala nnyo sebo weebalire ddala sigenda kuva ku simu ngenda kulinda namba eyo mugimpeereze ngenda gikuweereza nyabo kale sebo kwendi ye nyabo nkyaliko kwoli nyabo tugenda gikuweereza kale kati kabogozi osekaki kulemera akwate asose kutuga banange tusubule kusukka wano chatu ino muweleze namba ayaya tugenda jimuweleza kati tulaba te mkwano gwenge cho chita banange ngenda kubanga nyingira ni ne nyimba ziri mwenda tukome wano ngaba jigenze jitonda ko rwayo tusikana no kulenga rugenda kupera rwancha ha ngude kamoto ka kali mko isugunda simanyo basanga bizo bazo nchamu zifunye musoko oba muri mwejadu hey mwe mukola chimu moto kala babo msaja uli afutuse kwa kwao aha kati gwenyavu ngiliyo kajogendo kumpona ngoluvudde kunto ono mvuka msinkanye mutu mbadde ndiko ono mvuka na nkubire simu na kugamba ki na ngamba pakinze walinga kugete waffe kogwe nenzija eh kati boze no kola navuge moto kana simbra navuge moto kanga tumanja kutwala ne mugamba kati ontwala wo koye ti tugenda ku kafakali kya kali safe kunyumya mbu nyumya nawe ekitegeza mbadde me basenaye direct mbadde se basenaye direct laira aga katonda mukuru tachikoze kati mbadde mukola ki just kanchi ite ngabo kola romancing kati njagala ombulire ono mvuka ya kusanga wo kujjo kwegomba nga tugenda kuzike na nesi bako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana ne mukolaki just ne tunyumya bwe tuninga seba kangako naye kakati njagala ombulire amazima omusajja wenzijidde afubutuse emisinde abadde akolaki abadde ne baseko bwati atya bwati gwenga okolaki nga nzijeemu empale kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akatukatengera kutwala ku polisi direct yamala engozi tugende kasawazi njambo yala engozi tugende nange nkitya kati kikyotya bamugenda tuteeka ku ledio iye nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze okanye n'okuva gyoli eh? Kati fulume emotoka tugende kutwale ku polisi kajja gwe nsaasira ngambye fuluma tugende tate tugende fenna wali otandisa ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke aya basi.